Ekitongole ky'Institute of Certified Public Accountant Uganda ICPA kisse omukago ne Ssettendekero University okusooka omwaganya abayizi abasoma emisomo gy'akawuntanti okufuna obudde bwe bumu nga bwe basoma ebirala. Kino kigendereddwamu okutumbulamu n'okwagazisa abayizi abasoma essomo lino. Kye bakusomesezza kimala, tokigenda kiddamu mu kweno leva ate y'ensonga lwaki ezo empapula ezimu tuzibajjako era ze tuyita exemptions. Tuzibaweulako ne tugamba nti okusinziira ku degree gy'osije mu reputable organization nga ndege university, eno economics togenda muddamu wano ku mutundiro ogusooka ogwa CPA Uganda. Information systems tojja ziddamu, business law tojja muddamu kubanga tukakasa nti ndege university ekoze omulimu ogw'ettendo okufuba okulaba nti disciplines ezo zitegeera bulungi ng'omuyizi. Beruth Nakimenya okuva mu kitongo kya ICPA atubulidde okusomozebwa abayizi kwe basanga mu ssomo lino. Ebiseera ebisinga nti abantu abasinga aba enrolinga ku course eno tebabeera na budde bumala okwetegekera ebibuuzo era ne basanga obuzibu nti balina okuddamu empapula ate okukulaba nti baziyita. Bo abakulembeze okuva ku Ssettendekero wa Ndejje University nga bakulembeddwa makulu ebyenjigiza Mary Mutebawanda batubulidde amakulu g'omukago gwe bakoze ne ICPA. Ate kirungi ennyo nti enkolagana yaffe nabo batunuulira kalikyulamu yaffe oba entegeka y'ensoma yaffe ne weesanga nti amasomo ge tusomesa wano mulimu agakwatagana n'agaabwe. Kaakati nti omwana bw'aba asomedde Ndejje University n'asoma mu faculty ya business administration naddala BBA ne accounting and finance to training abaana mu Gokubala. Naye nga ffe nga Ndejje bwe sitakwatagana ne CPA Uganda bafuluma nga sibakugu nnyo. Kati enkolagana eno gye tutandise ne CPA Uganda ejja kutuyamba okwanguya omulimu gw'okufuula abayizi baffe professional. Balina be bazizza ebita ebibaweereddwa by'essomo lino ne bategeeza nga ebigenda okubayamba okuyita obulungi amasomo ga bizinensi. Babayizi nga bakulembeddwamu Alifu wa Steven nga muyizi ku Ssettendekero ino atubulidde engeri bagenda okuganyula mu nkola eno ebagiddwawo leero. Ebiseera ebisinga n'abaana bino ebintu mama ne babyerabira nti omwana amala n'agraduatinga n'awumula emyaka mingi so n'aggwamu amaanyi agakola CPA eno. So nga bwe tuba nga tulina omukisa guno nti nsobola okukola CPA mu kaseera ke kamu nga bwe nsoma ne bachalazi yange, kiba kinyambako nti we nafuluma university njabeera mu university emyaka ena ngenda ofuluma nga ne profession course yange njiyina. Bano kyokka baseera bayizi okubagawo ebibiina ebibagatta okibayambeko okugaziya emikisa egy'okufuna emirimu. Okusinza ku ssomo lino lirina emitendera esatu nga buli gumu gulina empapula eziwerako nga singa omuyizi azituukiza abeera afuusa omubalizi w'ebitabo oba akawuntanti omujjuvu. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.